Eby'Abaleevi essula 18 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Musa nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti nze Mukama Katonda wammwe. Temukolanga ng'ebikolwa bwe biri eby'omu nsi y'e Misiri gye mwatuulangamu, newankubadde eby'omu nsi y'e Kanani gye mbatwalamu, so temutambuliranga mu mpisa zaabwe. Munaakwatanga ebiragiro byange n'amateeka gange ge munaatambulirangamu. Nze Mukama Katonda wammwe. Kale mwekuumenga amateeka gange n'ebiragiro byange, ebyo omuntu bw'anaabikolanga anaabanga mulamu, nze Mukama. Tewabanga ku mmwe anaasembereranga ow'obuko yenna okwegatta naye. Nze Mukama. Toswazanga kitaawo nga weegatta ne nnyoko. Nnyoko teweegattanga naye. Teweegattanga na musika wa nnyoko okuswaza kitaawo. Teweegattanga na mwannyoko azaalibwa kitaawo oba azaalibwa nnyoko, abeere nga yazaalibwa waka oba walala. Teweegattanga na muzzukulu wo oba wa bulenzi oba wa buwala. Teweegattanga na muwala wa kitaawo bwe mutagatta nnyammwe. Oyo mwannyoko, teweegattanga naye. Teweegattanga na ssengaawo, kubanga oyo mwannyina kitaawo. Teweegattanga na muganda wa nnyoko, kubanga oyo naye nnyoko. Teweegattanga na mukazi wa kitaawo omuto, oyo naye nnyoko. Teweegattanga na mukaamwana wo. Teweegattanga na muka muganda wo. Teweegattanga na mukazi ate ne weegatta na muwala we, so era teweegattanga na muzzukulu we, oba wa bulenzi oba wa buwala, ekyo kibi. Teweegattanga na mukazi wamu na muganda we okuba muggya we nga mukazi we akyali mulamu. Teweegattanga na mukazi ali mu mbeera z'abakazi ez'okweyawula kwabwe. Teweegattanga na muka muliraanwa wo. Towangayo ku zzadde lyo okuba ssaddaaka ey'omuliro eri Moleki, okumuvunaanyisa erinnya lya Katonda wo. Nze Mukama. Teweegattanga na musajja nga bwe weegattanga na mukazi, ekyo kya muzizo. Omusajja oba omukazi teyeegattanga na nsolo yonna. Obwo bugwagwa. Teweeyonoonanga n'ebyo byonna byonna, kubanga olw'ebyo byonna amawanga goonoonese ge ngoba mu maaso gammwe, n'ensi eyonoonese. Kyenva mbagaanira ddala ne mbazikiririza ddala okuva mu nsi. Kale mmwe mwekuumenga amateeka gange n'ebiragiro byange, so temukolanga bya muzizo ebyo byonna, enzaalwa oba munnaggwanga atuula mu mmwe. Abasajja abaasooka mu nsi baakola eby'omuzizo ebyo byonna ensi n'eyonooneka, nammwe nneme okubagaana n'okubazikiririza ddala nga bwe nakola eggwanga eryabasooka. Omuntu yenna bw'anaakolanga ku by'emizizo ebyo, anaaboolebwanga mu bantu be. Kyemunaavanga mwekuuma bye mbakuutira, obutakolanga mpisa yonna ku ezo ez'omuzizo ezaakolebwanga abaabasooka. Nze Mukama Katonda wammwe.